banji wallahi baba dembofumbo ne babu wangaliramu ngabawulira nyimbe zvino baraba mufanana bakingi saha nabarara so Allah jalla jalalu habayimbi abo tubagale banana wali wangu wali mahali wangu ngavumirira abayimbi nebo mukono ngakuno tasowadde kugulamula manzani. Neanze ndi Karuna Tongo, Ruthi, muli banji nyo Prima Kadash, Sherry, Matovu, nabala banji nyo mwena, bambi mwebali nyo, mwebali lidala. Edanga, like, si changu kuita bantu, nebajja, kubanga, emmere, eba mmere. Mtu asoo kubanga, asobola okusigala ewe na akula, chaya gade, na yo kubanti, musazewo okujja. Kitegeeza ky'amaanyi nnyo era nga nneebaza Allah okumpa obusobozi okuba nga nsobola okukola kino eno era nsaba Allah atukuume nga tuli balamu era atusobozese okubeera nga tubeera n'ennaku bwe ziti mu maaso era nsaba Allah nneme kukoma ku kino nga baza nsobozese okukola byonna bye nsobodde okukola nga nkyali mulamu mmanyi tujja kubeera ffenna ebbanga lyonna ne ku binene ebisingako wano kona katono kendi basobodde okufuna ndigabanako nammwe kubanga ekyenjawulo sina mulimu gwenkola mulala okuleka akasente mummwe ebitaano olukumi lwe mutoola ne mu sapooti nga yonna gye mubeera munnange bwe buwanguzi buno nange bwentuukako era sisobola kubeerabira kyovaolaba nti buli ke basobodde namba kansobole kampita abantu be nsobodde tukwatire wamu. So mbebaza nnyo era kyonna Allah kyatusobosezza okufuna olunaku olwaleero mukama akiwe omukisa mbagala nnyo ebigambo sina bingi nnyo kubanga essanyu nina lingi nnyo ddala ddala naye mwebali nnyo mwebalire ddala assalamu alaikum. Salaam. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أكسوك الأفضل متند ولدوا أبويتا أجل من أقوى يوميتا إلينا وعلى موارا ياتينا إلينا singa wabaddewo nga waliwo wano bbaawe be nalitandise naye okusooka nsaba Allah subhanahu wataala okusookera ddala tunula eno obuna omusajja omulungi amina yarabbi wamusiraamu obuna omusajja owobuvunaanyizibwa nga musiraamu nga sikukodo obuna omwami anaakwagala nawe omwagale Allah subhanahu wataala abawangaaze abajjemu saba bujjala amina ya rabbi omwana wabbe omwana wange ajala namukwaya ziriri sijjadde gendako ebya business nero tisobola okukola sente wa Allah tikampesi ni kukola sente wa Allah abagenyi b'omwana ono mwenna abazze wano mwenna ab'ebitiibwa bannyina waliwo bayimbi banna abaliwo buli muyimbi walika ku mukono omuyimbi ani senabulya bwe tubeeredde wano kukiyamu senabulya bati tonatuuka naye yakutwala omukisa guno mu ddakiika zino okusinza ku budde naye bufaanana okwebaza mwana gwe bampadde history nti enkola y'omwana ono okusaba Allah subhanahu wataala mulimu gwe guno si gwe gusoose azze asaba Allah kabakobooli okuganja ku bantu bali ebbere kabako mulenzi kakume kabako mulenzi era omwana omuwala sabaallah subhanahu wataala nawakolera enteekateeka
ali alhamdulillah oh walisa tsaba Allah kongere era kumi de bien funabio mucho tikuno muri mukuno kwa kwemukola omuyimbi natali muyimbi Allah subhanahu wa ta'ala akwagala ogwokulisa ku bantu emmere naye kutyanga ate oliisiza mu ekikwana mamwana lukyalwa kati newuunya abantu abamu bajja ku mukolo ate ne bayimirira eyi oyinza okugenda okulaba omuyimbi n'obeera ewala nebaga kino nga kitega naye n'obeera ku dduwa aye n'ogira bugizibu otyo nzewaye Tell you your past class, Allah, you got your opportunity to do. Tell you what you want. No, Rachel, Opuja Kwangewano, Allah is Mutabani Wanga Ja. Nangamba Jango, Osomet, Dua, Yamwarao. Sinimu Kukunyam Yakuin Bango, no. She is the rebu wave you, is the rebu watch you are in. Naye njagala okwogera ekigambo kino nti bw'obanga Allah subhanahu wa ta'ala kyakuwadde n'obeera ng'oliisa ku bantu emmere n'obeera ng'okuŋŋaanyiza abantu wano mwezi gwa Ramadan n'obeera ng'oli mwana muwala naye otegeera Allah wo tusaba ebitagenda bulungi Allah subhanahu wa ta'ala abikutegereze kubanga oli muntu oli kitonde Allah subhanahu wa ta'ala ye mujjuhu alkamalu lillah obujjuhu wa mutonzi yekka fenna buli muntu alina obunafu bwe bayinza okuba nabwo n'olwekyo fenna abali wano tusaba Allah subhanahu wa ta'ala aisilamu bye tukola ebirungi atusonyiwe ebyo bye tulinamu obunafu nsanyuse nnyo okutuuka wano ng'omwana ono ebyaka gy'alimu nga gano makaatu ofaanaganye nga mutume Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ku mukyala we Khadija. Khadija yali mukyala mukozi yakola n'agaggawala n'atuuka okukozesa obwekitiibwa nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bw'amala okukozesa obwekitiibwa nabyeita nafuuka nabbi ne bukeera enkya nga nabbi sallallahu alaihi wasallama abasizza Khadija bwabayo akabubuka akalungi kokozesa wallahi nakyo si kibi kibi okufuuka kabbaawo lwaki teriyo muntu alina keyekoledde yalina okuyamba abo abateekoledde baba bakutya kyobalaba nti okwali okwongereza Khadija owaayi nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe guli n'asoma obusiraamu bukkiriza omukyala okwongereza omwami n'amutereereza n'amufumbira Abaye nga temusanyuse kaba wawawo nkuwa obusiraamu bukkiriza omukyala okwogereza n'ampereza n'ampereza omwami kiri ekyomwami kiri obiyasire kiri yagira naye bw'amala okukupeerereza wulirizawo wano kabako bw'amala okukupeerereza ate kuwomwamahale niwosigala nga kwenyumi era ennyumba eno webukeera enkya nga mwala wange afunye amutwala kasita amala okumuyingiza mu nnyumba eno omwami yabeera nyiri mujiz
mazimu. Ajara, ajara, eno tini jetusoma. Kati tuleta mumu abavubuka. Abatambulira abatatera kubera nafu, atatubeko kyetubayigiriza. Awusijja genda wenyo. Njagara okubiriza abangi, wallahi babadde mbufumbo. Nebakuwangaliramu, nabawulira nyimbe. Nabalaba mufanana, bakingi saha, nabalala. Sawa Allah jalla jalalu abayimbi abo tubagale bannange. Waliwo omwali mwali wano ngavumirira abayimbi. Naye omukono nga guno tasobodde kugula mulamanzani. Agukoza abadde mukyala ng'ate muyimbi. Waliwo omwalimu ng'alina ne ssente naye guno omukono tasobodde kukola ki? Kugukola. Omukyala oyo aba yeerekereza. Ng'abadde asobola okugenda ku beach n'ayita abayimbi banne ne balya ssente zino. Nasara waziriisi abantu abagenda okubeera wano. Saba Allah mwongere omugagga. Saba Allah jalla jalalu buli muntu ali wano Allah akumalire. Saba Allah jalla jalalu buli muntu ali wano. Bahajara namukwaya. Eyemirimu ayitibwa Spice Diana. Kyokka ng'amannya ge ag'eddiini ye mukyala Hajara namukwaya. Saba Allah jalla jalalu. Awetero omukisa mulimu guno gwakoze. Allahumma amin. Kigamba kuyimba obusiraamu bwatambulira ku bayimbi abo okamala obukamazi. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yalina abatontomi be abantu tebamanyi sheikhi nti obutonto okutonto mafanni musono mu misono gy'okuyimba. Abasajja bagula bitombo tujju batontoma ebigambo nenda ku mulembe gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam byaliwo. Omusajja agamba nti kifa nabuki min dhikri habibi wa manzili bisittin liwa baina dakhulin fahaumali kaanni ghadati baini yawma tahammali lada samrati hayina kifandwali. Ngakumikiriza n'ennyukuta ki? Okumanya okuyimba kuyina amaanyi kusobola okugatta abafumbo ate kusobola okusatululwa mu ki? Obufumbo. Era mukwalo gwange baafuna obutakkanya ne mukyala wo. Oluvannyuma lw'akabanga agenda okukomawo ewaka ng'omukyala amuteereddemu akayimba bukya bwepanga bakoze eki? Bambasudde. N'omwami yali musajja bukalukalu. Bwe yadda mu buliri bwe n'amugamba nti abasajja giti kya muwogo gy'okisula gye kikola ki? Allah n'agenda enkeera ku mulimu. Yagenda okukomawo enkeera ng'omukyala yeekozeko bulungi ka meekaapu. Abakyala beno wallahi mwe bali kulabika bulungi mwekubireko mu ngalo. Hajja kyalabika hajja kyaleese Qur'ani agambye nti kanzije ne Qur'ani zino ebigambo bya Allah mbiwulirize nga ate ne Qur'ani zino zikutte. Emukama wange ssebo. Wallahi agenda okukomawo omulundi omulala omukyala nga yeekozeeko meekaapu mbadde mbeebaza abakyala beno. Tutambule eyo mu bituemu bifo ebyenjawulo n'abo abakyala nga basiwufu okamala obukamazi. Naye olaba omukyala naddala mu ssaawumu eno nga yasiibye ng'aliko akanyiriro olina okumwebaza era n'abaami beeno omwe bali kuteeka mu basitaabu bakyala ssente. Saba Allah zibakuumire abongere ssente abongere obugagga. Allahumma amin. Agenda okukomawo ng'amuyimbira kayimba kalala omukyala. Omukyala amugamba nti yamuyimbira kayimba k'ono omukyala ono dolili mutiibwa. Namugamba kati ndukasumayi kati nogenda bakulyawo ki? Dda. Abakazi tulinga ssente ne wozisula mutoyi bakola ki? Bazironda. Asiri matwafu obufumbo bwakola ki? Bagwawo. Kati okuyimba kusobola okugatta obufumbo ate kusobola okukola ki? Okubawula. Ennyimba za Spice Diana ze zisinga okunyumira mpeera nnyo akayimba akandi mulaavu mukama wange. Ako nagatambulizaako omukwano nga nkwana mukyala wange mpaka wenakuku. I don't know what I'm saying. Akabakyala buli mukyala yenna ali wano kibeemukolire ejjula. Abasajja bajereka abakyala naddala ng'ofunye omukyala nga takola nga teyasoma nga talina kyali ng'olinamu obusente wallahi abasajja bayisa bubi abakyala n'abakyala kiri gye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Osoki anda cheba zala jala jalaruhu Yakiri zanka mwango no Shei Abdurrahmani Akulie bie teka teka mu office ya mkamafe Mufti wa Uganda Shei Abdallah Semambo Okwela kumukolo gunongomu genyo mkulu mudueno Msawa mkamango kilize Tukina kule jira utakibira sebo Na guwankole lomu limugumugu akutambu za maasogu na damba chara onimbami Sebo ulaba atakulete la takibira kwa kaka sancha kwa gali za kabuni. Ilaba neta kwa gali za ugenye mkulu. Allahu Akbar. La ilaha illa Allahu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wa lillahi alhamdu. Wakitiwa Nabi Muhammad. Uyali ya katuke Madina tulimuna uwara. Echigamba chihatandi kilako ya kora bantu wuna nataso sonde dini. Jabaka manti ya ayuhannas. Afshu salama bainakum abage mwa abantu musasanye kigambo kyemirembe wakati wa mwe sabuli muntu enda kwate ko munne mongala mutwele ku salamu ati assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bare salamu kitegeza mirembe kwato omuntu oyo kakulinanye mongalo omugenti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ate nabbi muhammad sali la kun nabbi muhammad salamu Nada mais